Kulunyoko tudukira nze King Smith eranga omukutu koli baguita gwa Saleh just thank you so much for watching eramwe bali nyoko labanga mu subscribing amongero subscribing amsubscribing kwa mwaka guno twagala tuweze mitwalo 10 ngate tunaba atekubira ngo mwaka gugwako so mumbera bwesi cho twagudde ku mukuru amanyidwa nga SK Mbuga no mukuru amanyidwa nga Jjaja Ragadi Jjaja wabayimbi bano nga twabasanze mu kifechi mu eche kusifu erani tuogera ko nabo ku nsonga za bayimbi nogezako kuba tochi mu app eno jibalese ya Yuga Tunes netugeza ko babu zako mula bakigenda kola chagwengo mugaga SK Mbuga ogenda kulaba otyanjo yamba abayimbi basoko anga bafuna mu app na gamba yenga SK Mbuga nanyini STV nanyini Mbuga events agenda kuba signing abayimbi banji nyo eranga abayimbi bagenda kubanga signinga bagenda kubanga enyimba zaabwe bazikwata ni wasiteka ku app eno app ene banaziteka kako then ajja kuba ateye abasasura before even app ngatena kwa chinga tena sasura omijja jjaja Ragadi jjaja wabayimbi na yawe na musangide ne mugamba jjaja Ragadi chino wadde nnyo mukwano gwa Saleh Saleh what is really going on eno Maria Gansimbi oba abayimbi bagenda funamu ne mugamba era abayimbi bagenda funamu bagenda funamu bacha because albums tezichali konyo twa edikenza afulumiza album one of the biggest and sweetest album ya afulumize manyidwa nga made in Africa yajitadde ku iTunes na kushina gaba ha ola we yajitadde ku iTunes yengeri yemu nafije tugenda okola genda ku Google Play Store downloading app eno malo ji downloading jiteke kusimu yo then ogenda ku osoro kwango kola chingo uliza music niba na bayimbi ba Eddie Kenzo ba Kamilioni ba Palaso albums zabwe tugenda kwa tuzigula nga tuziteka ku Yuga Tunes tuziteka ku Yuga Tunes then mujje mu streaming muulirize ulimba lo uliriza ateze dola zage no kubanga nyinyonga kola chinga afuna ka kutuseko Jjaja Ragadi no mugaga SK Mbuga nga batu nyonyola ku nsonga ze Yuga Tunes nenge je mugendo kubanga bumuzi funa mu na dadala abayimbi nawe gwandaba osoto ku supporting abayimbi mweta maino app na daba chaliba nga bali mu biyumba abachaliba nga bali ku street ze Dubai abayera abakuma abakumi bedembe yo basecurity guard abakola mbitongole byenja olumu mu maduka mu taxi ngeje mugeno kwanga mukwachinga mu supporting amba chaliba febano nao ne mchaliba kayakalo gende Dubai kutumideko nyo nja kwagaliza bisinga kasono bango nsindikira kasente note yagaliza we kanze kwagaliza ono yagalo gendera nkubirabo kubizika simo ogende na yenga kwagaliza kakutuseko SK Mbuga ni Jjaja Ragadi ate tugene maso nawe jumbide mu chindu cha Yuga Tunes Yuga Tunes nchejumbi demu yes kubanga nti tuino kwa tira kuba imbi ni wabanga na uba sugulo kubanga wafuna mchintu chako haba imbi haba tuino bawa respect uwensonga those are content creators bagezako siba imbi boka at industry tuino kubanga tujiri uwensonga haba banaba nabitone bona nti singa tuba tubalika bana abasajja abadde bakwata music wabwe niba mutwala kali katugeze mubade mutwala SMS wano ba makampuniza amala ne kutwala yo luyimba ngalufuna abamuwayo kasete ne jukira a platform nga promoting oluyimba kubana omuntu okubanga luulide kusimu na downloading nga kiba kitegeza aina wa social duulira okitegeera kati nga ffe abalina media companies njagala tukwatireko abaana bano tubere nga tupromotinga ebintu byabwe ate nabo Yuga Tunes ebere nga esobola okukola ki okubanga Yuga Tunes zinga iyo ntiba wa sente ni advance ate ne bawa platforms okubanga basobola okupromotinga enyimba music wabo yes, tulabanga media houses zinatan kusasula abayimbi bwekibanga nga kyetaagisa zijja kusasula kubanga kati nze ngenda kukolagana ne Yuga Tunes kubanga nina ne channel mpya jengendo kulonchinga soon egenda kubanga strictly ya local contents geza kukulanga promoting art industry unakura lelo ogabye office yes. Where did you get this generator? It's not Uwelele nga Uwelele kubanga I'm a business person and they are my partners as well so chibaya wanti muba mkolela wamu fena tugeza kukulaba nga tuliftinga bana abasajja tubakwatako kubanga basobola okutambula ah jitobere disappointed mbayimbi abayimbi bagamba disappointing ebisere ebimu si kisuubira ekyo kubanga bwaba disappointing nzenze yabaye disappointing anti bayinza okugambako olusinga mufunamu obutakkaanya nze nina platform oba okitegeera so bwa disappointing nga ye yabaye disappointing kubanga nze nina platform nze muwa platform esobola okukola ki okumutunda oba okubanga abantu bafuna music we
Lachi bogena mbulio restaurant je manye Kampala no banga tufumbye to kwenza kusalira. Kitegeza nti olimba abantu baagala luli automatic abantu babera baluagala. Enyimba gwe kati nyizo kubuza kibuzo. Walo obuyimba bwo tiro kulira nnaku zino. Ne bayimbi kibo singo okulira. Irote ko kuba banji sija bonga kwani walo abajjo kunyenge. Nenga music is a tribe. Music is a language. Music is a very good thing to understand. The music alinganga kagirasi weka kuba mukamyasa. Olwalerozo nkubuziza nti duka kiyogendamu ng'omuyimbi yagenze n'atuusa n'abasala siddi. Abasala siddi tebamanyi bayimbi. Abayimbi tebamanyi basala siddi. Naye nga waliwo afiirwa ne waliwo afuna. Okola vidiyo ya miliyoni 12 naye abagisala bo be bafuna musingi we batunda. Katwandwadde tukolagana wamu, omuyimbi wajjewo n'agamba bane ke nakoze kaakano. Katufuna ffenna katuna. Abayimbi abaliko obudde buno nga bali bigezo ba palaso tetubalabye ku mukino ekyo. Olowooza kinabeera successful? Kyangu nnyo. Kyangu nnyo. Bw'oba ng'olabyewo Sebatta, tewali nnyume tena foundation. Bw'oba ng'olabyewo Kamiliyoni. Bw'oba ng'olabyewo Ragga. Bw'oba ng'olabyewo King Michael. Njagala mbagambe, waliwo omuntu ayinza okuba nga tayagala idea omuntu gy'aleese. Naye kigaana bantu kutegeera bulumi abasitu baliwo. Waliwo abayimbi abali comfortable ng'obayimbi batayimbye tofiibe. Naye waliwo abayimbi abaagala okumanya lwaki yayimba nnyo ne bamwagala nnyo ngati talina. Kakati waliwo abantu abali bize nga bino tabijjamu. Jjaja, esembayo. Ekintu kino tekiri politiko kuba baagala. Kubanga bwe nkisuubira, bw'oleeta oluyimba lwo nga balwasa esinga nga bakuwasa. Yes. Tuwayemu ku nsonga y'okugamba nti abaliwo abayimbi babadde basuubira expectinga nga today abayimbi abambe kubayizaamu nabo babadde basuubira nti oba abasajja bano banaajja kukopirayitira batekeketeketakali bayikyuseemu bizze byeyongera n'ate ebibadde bikolebwawo byo tebitekawo bikolawo ebintu byonna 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 nga bw'olaba eggwanga lyaffe entambula gye litambulamu nti ebintu bibadde sibiri structured bulungi that's why you see copyright law state si amaanyi wano kubanga structures ebintu bibadde sibiri structured naye kati kansuubire nti ensobi zebabadde bakola bazimanyi era kati bigenda kulongooka bwe nkisuubire.